bange mwana bifala byankozeseza biringa byankozesa okulanga obulanzi show yaabwe tusawa neno ko airport baliri pazo batusawo saawa emu kumpi ate kati tubakubira esimu balaga nti no tebaliwo nesho bagisazizaamu kikale tugenza bastatusizaba nga balaga bagenze mu nnyonyi batudde mu nnyonyi batubakubira amasimu tebakwata bagajeeko bambi musajja wattu Ozambe gakaaba gakomba olugendo lwo olubadde lusookedde ddala ogendako e Dubai kirabika nga bapromota bamukozesezza okusinzira ku bigambo byali mu kubeera nga ayogera. Ozambe wamu ne Lil Pazzo babadde balina okubeera nga baperforminga e Dubai naye babadde balina okubeera nga balinnya olunaku olw'eggulu. Ozambe batuuka ku airport akubirako Lil Pazzo takwata masimu, akubira promota takwata masimu, agenda okuddamu okulaba Lil Pazzo bali mu nnyonyi bagenda ye ennyonyi emulesa, akubira promota kyekigenda maaso, promota awoza kino kiri okukakkana musajja wattu ng'atuuse ku airport era bw'atyo n'asiraanira awo ng'alina kukomawo Kampala oba emakinde gyali mu kubeera nga akasiba. Ozambe agamba kirabika bamukozesezza bukozesa okupromotinga show. Mu kusooka bakola posta nga kwali posta yagisembye okubeera nga efuluma ng'eraga eriko Lil Pazzo yeka kwega musajja wattu gakaaba gakomba neera n'ennaku n'ennyiika ey'amaanyi bino byasobodde okubeera nga atutegeeza nga sinabeera nga mbikuterako wano ku SMX Media tubeera ne stories buli lunaku buli ssaawa. Stories zaffe tuzikombatinga zibeera nga ziwewuka ddatawo aleme kubeera nga agenda munjika nkusaba subscribing ongende ku notification bell tujja kubeera nga misinga bange ab'e Dubai abawagizi bange bafanzi bange mwana bifala byankozeseza biringa byankozesa okulanga obulanzi show yaabwe tusawa neno ko airport baliri Pazzo batusawo saawa emu kumpi ate kati tubakubira esimu balaga nti no tebaliwo nesho bagisazizaamu kikale tugenza bastatusizaba nga balaga bagenze mu nnyonyi batudde mu nnyonyi batubakubira amasimu tebakwata bagajeeko bapromota bona tubakubira amasimu bagajeeko batubuzaabuza bagala bo batukozesa bukozesa batukubisa biposita byabwe gundi posita nayo bagikyusiza abantu ababaddeko ababiri nze Lil Pazzo kiraga nti kati Lil Pazzo ye muyimbi kyeneebuuza mwana bannayuganda mugenda tukozesa pakadi mwana bagenda tukozesa pakadi kati abantu bange ab'e Dubai bo balowooze nti no mwana nze mubi kati nga mwana abafala be batukozesa twatuusa wano saa 12 tubalinze naye buli simu gye bagira bagijjako bulijjo kyegeera mwana.